Isokene guludendo boss gaba tukwasa omwerezaawo mbazira kulwasi wamala kulw'emyejo musanvu nga yamalirwamu ensi n'eggulu jajja Kyetone Katonda tumukwasa omulamuze ekisa mu bwetwaze mu Nnono muzi ne mu Lukoba tukoola emizimu gy'abajjajjaabe gisobole okumwaniriza kisa era gisobole okumussa mu ntonyekeze mu Nnono muzi ne mu Lukoba. Alaba jjajjaffe mbazira ku lw'ebirungi by'okoledde ensi eno, ku lwawanga, ku lwa Namugereka tukusaba okomyewo ng'omuzimu gw'abajjajjaabo gukulamuze kisa era okomewo eri ezzadde lyo. Ku lwa Ssewamala Musoke guno gwe mulundi ogw'omusanvu. Omuyimbi Baby Deo aziikiddwa olunaku olwaleero. Ono aziikiddwa mu ngeri ya buwangwa na nnono era abakkiririza mu nzikiriza y'obuwangwa be bamusabidde nga bakulembeddwamu Ssaabakabona Jjumba. Bwe batyo bwe babadde ku mukolo olwaleero nga bawerekera Abasamize munnaabwe bwe bagamba nti abadde yakyuka mu nzikiriza ng'akkiririza mu nzikiriza y'ebyobuwangwa era nga tebasobola kumulekerera baleme kumuziika mu ngeri ya buwangwa. Mu Nnono muzi ne mu Lukoba tukoola emizimu gy'abajjajjaabe gisobole okumwaniriza kisa era gisobole okumussa mu ntonyekeze mu Nnono muzi ne mu Lukoba. Alaba jjajjaffe mbazira ku lw'ebirungi by'okoledde ensi eno, ku lwawanga, ku lwa Namugereka tukusaba okomyewo ng'omuzimu gw'abajjajjaabo gukulamuze kisa era okomewo eri ezzadde lyo. Ku lwa Ssewamala Musoke guno gwe mulundi ogw'omusanvu. Nsaba jjajja waffe ggwe Sseggulu ligamba guludde eddoboozi lugaba wa byonna laba tukwasa omuweerezaawo ku omutwale ku Namulondo ey'obulamuzi. Ayi Sseggulu ligamba byonna ebyamusobako tukusaba omulamuzi kisa wumula mirembe Ssaabaswa mbazira wumula mirembe okomangawo okunviriza abalamu n'olamula abaana n'abazzukulu era ne bakuzimbira ekiggwa mu lujja luno ofuukanga ekyobulambuzi. Nkulangirira mu lubu lw'abatuukirivu ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono tunaakusabiranga tukulangirira mu lubu lw'abatuukirivu, tukulangirira mu lubu lw'abatuukirivu, tukulangirira mu lubu lw'abatuukirivu, tukulangirira mu lubu lw'abalwanyi ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Tunaakoolanga omuzimu gw'omu biggwa byaffe, tunaakoolanga amayembe g'omu biggwa byaffe, tunaakoolanga emisambwa gy'omu biggwa byaffe, tunaakoolanga ggwe Ssaabaswa n'oddamu n'obeera ogenze eri Kabaka bulamu naye ogendedde mu kitiibwa ogulumizibwenga otenderezebwenga owebwenga ekitiibwa amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewaawo kubanga ebbanga ttene nga tusekererwa tuduulirwa twali situkumanyanga naye nga twakutegeera ti ye ggwe Katonda w'abajjajja baffe. Emisango gyonna gitukuumenga tuleme nate okuddamu okubonaabonanga bamulekwa bajjajja emizimu n'abalongo emisamba n'amayembe abantu ffenna ne Bassekabaka tukyukire Katonda waffe omulamu tumusinze tumugulumize tumwebaze. Ayi Kyetone Katonda tweyanzege tunaavunama n'ebyenyi byaffe ne bituuka ku nti otenderezebwenga ogulumizibwenga owebwenga ekitiibwa amawanga gonna gakusinzenga mu nnimi zaago weewaawo.